ba. So kundage ko kadaga jaja kakuwa deko gendo logisa soro mire. Nkulagechi. Biba kuwate. Nkulage kadagala. Hii kandage. Kules. Bwe nkulaga wekafanana. No kalaba wenkatede seno ologamunzi. Ndeka. Ne baba, kadagala bakawadde gwe dagala lita mikono ebiri. Gwe bagambye gwe nkwesiga. Sigenda kakulaga bakawadde nzenze wabizibu byange. Kyoba oyina okumanya. Yete kabanga kagudde nadda. Okaina ndagako. Sisobola kakulaga. Ne baba, eddagala oyo omusajja tolimanyi nzalimanyi kubanze yakututteyo. Gwona wona olisobeza kijja kuddira. Walibadde ombuulira bwabigambye. Okugwa gwabadde gwakuntwala. Ontuto ntusiza yate kiki. Ze kyenkugamba kirala. Nkugamba okanda gombulire ne bwagambe. Bono oba obikola. Nze nsobola okujjukiza n'otabisobya. Mu byeddagala ndi mugezi oyinza okwefuula ennyo omugezi. Sisobola kulisobyako n'omulundi n'ogu n'ogumu. Yo nfaako ki? Ndi Muganda we siza yakututte. Waliwo kyesimanyi. Buli kimu nkimanye kikwatagana n'eddagala bino ebyeddagala mbimazeemu ebbanga ddene ekyokuntwala tekikunnesibyako nnyo. Naye baba leero sikutegedde. Sebo twagenze tuli baawamu nga tuli kimu. Naye bwe tutuuseyo no nejjako nungobawo. Watutenze ate ki ekibadde kikutuuzaawo ebizibu byange bibyo. Kyogala baba oyina ebyama ebingi bwe bityo by'otuuse n'okwekanze Muganda wo. Gulesi sikwesiga olwo olumu olwakusongola ng'olwakasuku. Ne baba. Ogenda otegere wano ebizibu byange ommazeeko ekyalo mbunye wano mbunye wali. Ebyama byange nze mbyemanyidde. Mbyekuumidde ebbanga. Wafuna emize gy'okubeera ku mizigo eyo gy'obadde. Olugambo lw'olina ndumanyi n'oddumanya. Zawi, ebaleko nnyabo. Bani ya kulongo sawa. Kulongo sawa. Ee. Edwa hiyo mazo kulongo sawa. Kina yungu sizati. Yugenda mfumbi. Mchi yungu jogama. Eyo jina sose. Awa katikina mtoi. Geno longo se manju. Kukwa natamaiti mwenzi kia kumacha. Ujensoka mtoi. Kwa ngamba manyama nduwa genda kuyenda yu. Jensoka kuyonje. Mbifabio nero la nekutia wano wetu. Awa singa unawa wete. Wano uwa sigati. Atena kufude ni wanyiza mko. Atena mkulati. Rashi wakuba na chijoba. Nika na awe, kari na chijoba una mkuba. Umureta ama kubanto wengkubie ngoita na chijoba. Uwa mkuba, atena jia agenda kusibia, ne mwoya woya. Nika na ikanchi kube, kumanyi uweta akora. Hee. Gwana lejibati kijanzi ba. Kwa shumai basa wolo kusibu wolo kubwa mwoya. Nani mkunjula? Uwa mkunjula otia. Siyandi, nina chijoba ya manyira, anzi ba atia. Ebe, ebe muna ite viko la Kampala. Majia kusiba webe mebandeo kuleyo mchale wangu. Si mbenga panze fudeli. Agenda ina inangoro, agenda yewa nangawa ya pio fudeli. Nzo mchika banziba. Kasi olabo hizo mko kuko mtu. Nga ine vikwa tideke. Olabo mko kana kufida wa mungalo. Si mbete, kwa mjoka manzi wakami na nimi kwevyo na nimi birohoza hako. Na wakati singa mtu sako mfu. Si mbenga banziba. Ilo nangenda mbanga niye maronga ni maronga akomao. Ngoroza siso wala vayo, ila mbela ibanga ni mbela nunga vayo. Mfabatika jibatu kwewe jisigo. Goma yisele wetu yaye. Mfute ibanziwe wetu yaye. Na yewe isa, ugete wali mkubie, kimshari shita mwenye. Shwe, agenda baba lala. Ogende, sina chindi obigambe na kasolio nswaze mwana. He, ato mwana bimu kwatila kouwa. Nyabo bili bibadde byange, bifire kodala tebi kwatako. Chiche wali ngambe no chulide wala lukuja kukuwa iliza. Haa. Ate totandika. Njijukira lwenna lwana mwawo n'akasajja kange. Nagenda okulyanga ebigambo byatambudde dda. Byatuusedde waka mukyale wa maama. Ani yabituusayo bw'oba siggwe? Ani? Ne baba nawe ekyo nali nino kigamba maama wali osusse omusajja bamukuba. Ndowooza olaba. Sikwesiga ebyama byange bibe byange. Nze mbyemanyidde. Togenda kuntabaaza kyalo kyonna sinakindi ne nakasolya obimugambe. Naye kati baba ekyo kyama mwabe kubira mu lujjudde lw'abantu. Ekyo kyali kyama. Waliwo ensonga Grace nkubulyaze tulina okwesigaliza. Ng'aba famire tebalina kubimanyako wadde n'omulundi n'ogu. Gwe byambyo ne byonna byokola byatuukayo singa nabituusaayo. Oli wano nzimbiridde nali nkubunyizaako ekyalombukaano bakali wano. Naye baba. Fuga omumwa kwa Grace ate nagamba. Weba wakubeera wange. Olwo olumwalo olwakusongola oyina okulukendeezaako. Baba nawe byotubireke. At least kale toyina musende zidinya tax kubanze mpulira nkoyi. Sirina sente zonna zigenda. Ame nkulike eyo.
Tata, wetulaga tunatera okutuuka. Mayiro zisigaddeyo nga ttaano awo. Mayiro ttaano? Zokka zokka. Ze mugenda okutambula. Oluva ku mutala guli oguddako nga tukkirira nga twambukamu awo. Tuba tutuuse. Nene baba, nze nakooye dda. Nkugaye tulinnya takisi oganye. Leka batutwaleko. Omanyi obambira nnyo gwe bali kubba gwe bali kusalako omutwe. Wamasebo, nfe gye tuvudde ewasinga okuba ewala. Wali we tugenda kwe kumpi mayiro ttaano zokka tujja kwetuusa. Ninawe baba. Yaggwa lugulesu. Olugendo lwatambulanga mu kyalo nga tugenda kusomera amagenda n'amadda. Kati kanduno lw'olaba nti lugendo ziri mayiro 20 ge watambulanga. Tugenda kwetwala taata, twetwala. Kiro yakubba nnyo abantu babba mabbaka ne batambula ne bagenda. Wali agaladde kufudira nzanyireko, nze omukika banziba. Ifu ala chigo usungu weburi nya Uwaburi nye Nibetubilo oza kuruva nyuma Musimanya agenda kufa Anangati ya fwa Na kutera ya kate gana kuso nyua Sao unajevale Kale sero nejevale Kale nyamba Mando oza kono nyamba Vanda Jejama Mbadeyeyo Nisangu Sanze yo msao mchari Nimiyo nyolo visibu wange Ne I'm going to go to the house. Fene chitutu teo kuruanyisa mbeera mbi. Kativu mbatu wala kudala mbanko za chivichi. Kwaje muda jenzira. Kambatu wale kutugendi. Fetu ina manyi gafe. Tujia kwetu. Saja tulagatu manyiyo. Sichu kwa zilu wakubambu temu ina manyi. Nekati okufuge mmoto kwa undina mundi wakubela mmoto kwa mtu omu. Nga je muda jenzira. Kambatu wale kwa. Baba kiliza watu kwale. Kwetu koye. Ye mama otuwe sibieko bulala. Kare katumarega kuyamba. Kati kuyambe kubea. Webo yedda. Omanyi mugula nnyo ebimotoka ebinene ne bibalemerera kati oli omwo webo wa. Oli awo ab'okutwalako oyiiya bayiiya otwesibako bwesibi. Kale tutwale. Malaga tutwala katukuyambe. Kale kambagulirewo. Katukuyambe. Gulesi. Nedda. Tutuule eri. Ngenda kugula saidi eri. Wano watuulawo bavuga bokka. Tutuula wano. Chichi, hatuwa baba da gudu. Kati ugwe takisori nyao. Tambula, hili na orondo beleza inyo. Tutule eno. Tutule wano. Ani. Chava di gure singa go tula maso. Nze nino kutula maso. Shia, chino chamba andiki wako no kumpa andiki wako. Mama nakasolya ze ntula mu maso tule ye mabega wakoze echi baba ntude emabega olaba wabadde echi shi kati rulio badde oganira chinga tonne yogereza ako ndekanyumirwe maso gange ndekanyumirwe jaja kali jaja kalisa agabudde ndekanyumirwe obadde oyagala nenga weisa kati obadde kalisa agabudde kati rulio badde ogana ninga nawo Le,
Akasattiro Basattira.